Abatuze b'eggango masajja makindye Ssaabagabo basuze ku Mugomyo olw'ababbi ababazinza amatumbi budde ne banyaga amayu. Wabula abatuuze bagabagudde mu kutunti ekyalo kirumbiddwa beekozeemu omulimu ne bataayiza ababbi abo bakutteko omu bamukubye emizibu nnyo poliisi ekibiri w'etuukidde okumutaasa ng'asigaddeko kiyiriitira. Abatuuze b'e Masajja bagamba nti obubbi bususse mu kitundu kyabwe ng'oluusi ababbi abo babalumba misana ttuku. Bawanjagidde poliisi ebayambe. Manya Latifu, abubi mchitundu chino, kawubebwa bisolo, kawubebwa biduka, kumenya mayumba, bubu buyitiride, wabu mu bantu. Na yomu biyo na wakwati doru wa lero, ya bakuko, mwezu gomu ende lao, ntumu kwati ya msiringi, ya yomu biyo umu. Umu biya kubidua polise mtute mkadukulu, ngabwecha iga balala. Okuvaako ekabula abalunzi mbitundu bya disitulikiti erya Ntonde okuli Kasagama, Lwakajula, Mpummudde n'erya Ntonde Rural basatira olw'ekirwadde ekirumbye ebisolo byabwe okusingira ddala embuzi n'endiga. Rose Patrick omukiise ku lukiiko lwa Gomba erya Ntonde Rural agambye nti ebisolo by'abatuuze bingi bifudde n'asaba gavumenti ebangewo enkola ey'okugema ebisolo byabwe. Ndaba bintu ebyo embuzi ziddukana ate nenankanye embuzi nzivaamu eminyira mu nnyindo ate nzireeta n'okukoga nzikoga. Naye batugamba bozweezo omuntu oluusi okugisala n'ogitunda bagamba nti zaalwala ebibumba oluusi basanga ebibumba nga gabizimbi oluusi bukalu. Omusigire w'akulira ekitongole ky'obulunzi mu disitulikiti erya Ntonde omulongo James Kamya agambye nti embuzi ezisukka mu kanaana zigemeddwa mu ggombola y'Empummudde ne Lwakajula kwe kusaba gavumenti ebongere eddagala. Era tusobodde okugema embuzi eziwera kanaana era mu magombola obulwadde bwe wabaluka era tusaba abalunzi era nabo bakole mu ngeri y'emu nga tubadde tukola. Poliisi mu disitulikiti y'Ekyotera ekutte abavubuka banaku abo mukaaga bakagwa ensonyi abateeberezebwa okuwamba omuwala ne bamusobyako kirindi nga bino byaliwo wiiki ng'emu eyise mu kabuga k'e Bukunda wakati mu bidongo ebyali bitwaliddwa mu kitundu. Omusasi wa Fesuse Kimpirwazi yalina eby'Ekyotera. Ng'ennaku z'omwezi kkumi omwezi guno gwennyini gwe tulimu abadigize mu kabuga k'e Bukunda ku luguudo oluva e Masaka okudda Ekyotera bakakana ku mwana muwala ow'emyaka 22 nga kigambibwa nti omuwala ono yali akamala mu kitundu kino wiiki bbiri zokka nga yava mu kitundu eky'e Rwanda Kkooki ng'era yali azze okukola mu kabaala kano. Abavubuka ono ne bamuwamba ne bamutwala mu nsiko eriraanyeewo ne bamusobyako mu ngeri ey'ekirindi ng'era abadduukirize be bayamba omuwala ono ku makya ne bamutwala mu ddwali e Kaliisizo n'ajjanjabibwa era n'adda bulungi engulu. Omuwala ono oluvannyuma y'okubira enduulu ku poliisi e Kaliisizo ng'agamba nti abavubuka bano baali mukaaga ng'era ne poliisi teyatuula ng'ebadde eyigga abavubuka bano kyokka ekutteko bana nga kuliko n'emyaka 16 ng'egamba nti bano abaana bagenda giyamba nnyo okunoonya bali ababiri abakyadduse. Omu ku bavubuka abaali n'omuwala ono ategese nga ye Mugerwa Filipo annyonnyodde ebyaliwo era nga na bino abitadde ne mu sitatimenti gy'akoze ku poliisi e Kaliisizo. Naye waliwo kasooli n'ennyumba eziriwo laiti yawe yali tekola eyaka naye nga tetuuka eno nga wakwatawo akazikiza omu bwe yankwata wano n'omulala n'akwata oli wali ng'ayina ekiso omulala ng'ayina enkondo zino ze bakuba ku ttale ez'embuzi ng'agikutta eno bw'ati ne bagamba ono omuwala tumubanja ne bagamba nti mumubanja ki ne bagamba tumubanja ssente za looli tumuwadde omutwalo n'abula ne bagamba mulimba takola ku looji ne looji zaaweddewa ebidongo nga bazimazeewo ku ssaawa 12 zonna. Ku lwa CBS FM radio y'obujjajja nze Ssese Kimpirwazi Kyotera. Bwe tugenda k'ebuweekula omubaka wa paalamenti omukyalo w'e Mubende Hope Grania Nakazibwe ne banne batongozza okugaba amabaati ku masomero Ssebufu bana ba Kintu ya Birina. Omuwendo gw'abayizi oguli waggulu ennyo abakyasomera wansi w'emiti mu disitulikiti y'e Mubende guviiriddeko ababaka mu paalamenti abava mu disitulikiti eno okutongoza enteekateeka ey'okusondanga amabaati eri amasomero ag'enjawulo balabe nga bataasa abayizi bano okutaataaganyizibwanga olw'okubulwa ebibiina mwe basomerwa. Omubaka omukyalo owa disitulikiti y'e Mubende Hope Grania Nakazibwe akulembeddemu enteekateeka eno ategeezezza nti batandise n'amabaati agawerera ddala 348 nga gano gawemmesa obukadde bw'ensimbi 2.5 era nga gano gagenda kugabirwa eri amasomero 3
agata ina vina vya abayizi mbasomera mchitundu chineche mbende. Onanyo nyo denti ya mbati gano. Bagenda gaga vile somero liyachi gamba primary school esangi wa mugombola ya msare chiyoni. Esomero liyachi ruma primary school esangi wa mugombola ya chiruma. Kwa gata na somero liyama kukulu primary school. Ngerana hili na lisangi wa mugombola ya chiruma. Mugombola ya sabadu butologo mdistrict yene ya mbende. Popo gulani ya nakazi wategeze zanti. Wavili deyo nga abayizi banji mu district yene mu bende na dala kumasomero ga government basomera wansi wa miti nga banobuli nkuba lweto nyatu wabawo kikolebwa ku somero ekivuddeko omutindo gw'ebyenjigiriza okubeera ogw'ekibogwe mu district yene mu bende olwebbula ery'ebibiina annyonnyodde nti amabaati gano gagenda gabibwa ku masomero ag'enjawulo era bakyagenda maaso n'okusonda amabaati amalala wamu n'okusaka ago okuva eri mu ofiisi ya prime minister balabenga batasa amasomero ga government agali mu mbeera embi ennyeddala mu district yene mu bendera n'asaba abazadde okubeera abakozi ennyo balwanyisa obwavu webali nnyo sebufu bana ba kintu bwe tugenda ke ebusiro kya Dacho mbaka wa president atule entebe Jacqueline Kankunda ayingidde mu lutalo lw'ettaka olumaze emyaka egisoba mu 10 nga terugonjolwa Jiji William Kakoza kagatuwe ebiwandiiko byonna bye baleeta ne bakulagaawo biaba musu sibyabwe tewali kyapa okyola bako ndikiriko temutewo bigomba tewali muri mu title y'abantu yawo atake muno abantu banyaka teba. Do you know what you're saying? We have police. Embera bwetyo bwebadde ku kyalo kitende Kajjansi ku luguudo lw'Entebbe mu lukiiko olwayitiddwa ssentebe w'ekyalo kino Walusimbi Patrick n'omubaka wa pulezidenti atuula Entebbe Jacqueline Kankunda okutabaganya enjuyi ebbiri ezikayanira ettaka erisangibwa ku bulooko 383 mu ssaza Busiro abafamire ebbiri nga bonna bakozesa erinnya erya Temuteewo Bigomba kyokka nga baawukanya ebika nga oluyi olumu lugamba nti lweddira musu nga luno lukulembeddwamu Christopher Bulega n'oluyi olulala olugamba nti lweddira nkima olukulembeddwamu Ssentongo Sally Charles era nga bano aba Ssentongo babadde bagamba nti bo balina ebiwandiiko ebyettaka lino okuva mu 1911 olwa Temuteewo Bigomba olukulembeddwamu Bulega Christopher abadde tebalina biwandiiko era ng'olukiiko gye luggweredde RDC Jacqueline Kankunda asazeewo n'ayimiriza olukiiko luno n'alagira ab'oluyi olumu olwa Temuteewo Bigomba ab'omusu okuleeta ebiwandiiko byabwe okugonjola ensonga zino okutaasa abatuuze abanyigirizibwa ku ttaka lino. Me, I'm here to witness all of you in the way I know mtufu, I know mchamu. So for you, if you challenge me, njagana na wonyambi, fune mpapula entufu zoro woza, nzenzize confirminga, bivogera, who is who. So now me wemba mwina bi mchallenge nga mumpechi, mumpe mpapula. It is the only solution now. Don't evict people. Awe vivanja temutuunda, mbayo gaidi de temuda mkutuunda. Kusibia SFM yobu jaja, nze jojuri ya mkakoza. Entebbe abaliko obulemu mu district y'Bukomansimbi batabukidde nnyo abakozi ba gavumenti abakola emirimu egy'ekikugu bagambye nti babasosola olw'abaliko obulemu ne babalekewa olunda abaliko obulemu ne babaleka emabega mu nteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya Sebufu Mbaraka yabirina adde ng'olunaku lw'abaliko obulemu lukuzibwa nga buli 3 December mu nsi yonna naye ab'Bukomansimbi basala okulwongezaayo basobole okuluteekateeka obulungi nga bali wamu n'abakozi ba gavumenti mu district yeyo abasalawo ku nsonga ez'enkizo basinzidde ku dismotel ne bategeeza nti eno ebadde ensisinkano wakati waabwe n'abakozi ba gavumenti ab'owaggulu basobole okubannyonnyola embeera gye bayisibwamu abakozi baabwe ab'owansi kyokka eky'ennaku be baalinda ate tebabalabyeko ssentebe wa NRM Bukomansimbi Mwanje Shafik nga y'abadde omugenyi ow'enjawulo nga naye aliko obulemu ye agambye nti abakozi ba gavumenti okuli akulira abakozi kawo akulira ebyobulamu DHO n'akulira ebyenjigiriza DEO balina okubeerawo kye bakolawo ekyenjawulo kubanga abo bennyini be batambulizibwako ensonga enkulu oluusi eziviirako n'okusosola abantu abaliko obulemu banafuna batya service Bukomansimbi nga kawo DHO n'abalala tibamanyi DEO tibamanyi challenges kubanga kawo tali ko bulemu DHO simulema DEO simulema kati ebyaffe banabitegera dinga tebazeje tuli kati nsobi madamu runyolo tukutuma bwe munabanga mutudde mu kiko zamu
abantu bano mbagambe tetuli basanyufu. Kino kyeraze lwatu be bakyalina endowooza y'emabega ennyo beetaaga kusensitizinga. Mu lukiiko olutudde ku mbuga y'essaza nga lukubirizibwa omwami wa Ssaabasajja ow'essaza lino Mawogola Mutesa Ssaalongo Muhammad Sserwadda, omwami wa Kabaka w'eggombolola Ssaabagabo Ntuusi Joseph Ntulume yalondeddwa ku bwa ssentebe ng'ono amyukibwa Mutuba gumu Lugushulu Musawo Hamida Nantume. Omuwandiisi ye Ssaabwe John Ssempala, omwami w'eggombolola Ssaaba Walimijwala, omuwanika ye Paulo Ssenkandwa, ng'ono yamyuka omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Musaale Lwebita ku lisonga ow'amawulire John Kityamuweesi, ng'ono yamyuka omwami w'eggombolola Ssaaba Walimijwala. Mutesa Ssaalongo Muhammad Sserwadda bano abasabye okukolera awamu ate n'okwagala obuweereza bwe balimu ko n'okulaba nga bayongera okunyweza ebitongole ku magombolola. Ssentebe w'abaami b'amagombolola alondeddwa Joseph Ntulume agambye nti olukiiko luno lugenda kubayamba nnyo okutereeza ensonga ezimu mu buweereza bwabwe. Ntulume ayongeddeko nti alina essuubi nga emirimu gya beene bwe gigenda okutambula obulungi awamu n'okuyamba abantu be bakulembera okutuukiriza obulungi nabo emirimu gyabwe wakati nga babaluŋŋamya. Nze Gimeseka Biito kula CBS wano ku mbuga ya Ssaabasajja Mawogola. Banda finecho, gemaulido kufambitu ndibi ya Buganda, mwayongi na ukuliriza.